waliwo omuyimbi omu yayimba akayimba n'agamba nti akwagaliza ekkomera ddala ddala abeera akwagaliza ntaana omwana wa maama wo ne taata wo Timote wandituuse kweno extent etuuse okuba ng'omutwaza mu kkomera. Ngenda kugamba nti omuntu kasita akutwalanga mu kkomera Justino oyo ye mulabewo nnamba emu. Kati ogenda ne weebuuza Timo afa kinensi omukazi baamutwala kyaggwa kyaggwa life has to go on. Naye ate ggwe w'otandika okuba ng'osibisa muganda wo ngenda kugamba nti oba olimba. Ekyokubiri, we basiba kazi oba ne bamutuweka mu kkomera ebbanga lye lyonna osuubidde endagire agenda kubanga akuddira. Bannange, blood is thicker than the water. Ebintu byonna wandibadde obikola mwandirwanye entalo zammwe eyo gye muzirwanira naye ate n'otasibisa munno mu kkomera ku musango gw'atazza. Ba imagine ku lwa mukazi omuntu gwe wali wasuula wedda omukazi gwe wali waleka wedda musajja wattu n'atakoma okwo n'akugamba nti baaba nfunye omukazi era mu bantu bonna gwe gwe yasooka okuba nga mukuleetera naye ate ggwe osazeewo okuba ng'omuteekesaako emisango egy'ekisiru egy'obubbi mu butuufu nga tabbangako kati watya omulamuzi n'amusalira emyaka emingi mu kkomera oba n'amusalira life imprisonment nga gwe muganda we gwamutuusi za kweno extent muganda wange. Kyekino kye nabagamba nti olutalo olulimu olwa okubanga muyombera omukazi muyombera omusajja ngenda kugamba nti olwo olutalo luba terujja kugwa ebbanga lyammwe lyonna era ngenda kugamba nti famire ya Kazooba kwotadde ne Timo teriterera forever and ever mwagale kamugane tekigenda kubanga kikola naye ate Timo kye yeerabidde nti naye basobola okumusiba nga bakizudde nti ali mu kubanga awaayiriza Kazooba naye nga omukazi akutuusa kweno extent oweeyo muganda wo olaba ne waabanga omuganda wo mubbi tosobola kubanga omuteekesa mu kkomera naye ate Timo ekintu ky'akoze ngenda kubagamba nti ajja kisasulira kubanga naye amazima agamanyi era waneebaka wansi ajja kukirowooza nti nsibisizza omwana wa maama wange atabbangako. Imagine ne reputation ye kennyini abeera agisse kubanga buli omu agamba olaba muganda we yatuuka okumusibisa kitegeeza nti omusajja ono mubbi naye nga mu byonna Timo ofaaki. Ofaaki okuba ng'oteekesa muganda wo mu kkomera. Ze nabagamba abalya mmere oba abantu balamu endagala nnamu tezeekwekwamu. Era gwadde eyo n'okyesiimisa muganda wo, muganda wange yakututte dda mu kkomera. Era nze wano nkugamba nti kintu ky'otakolanga kwe kwagala bba wa mukwano gwo newankubadde baawukanye, kwe kwagala bba ex wa muganda wo newankubadde wabaawukanye. Oyo omukazi muleke akwate bibye, oyo omusajja muleke akwate bibye, ne waba musanze ng'omutima gwo gukwagadde okusigaza obwannaluganda oba obwasseruganda oweesaddaakanga n'oleka omukazi. Naye nga Timo ky'akoze kibi nnyo. Nina vidiyo emu gye nakola ne mbagamba emabega nti nze nakirabirawo nti famire eno tesobola kubanga eddamu kubanga ekwatagana wadde n'akatono era ne mbagamba nti bwe mbanga yenze Kazooba sisobola kuwasa mukazi abadde owa muganda wange ne bwe mba mbadde mwagala nnyo okusigaza famire ng'ekyali wamu omukazi oba oyina okubanga omwesonyiwa abangi ne muyomba abangi ne mukola kye naye njagala mbabuulire nti famire eno teriddamu kubanga ekwatagana ekyo tebakibalimba era ze zino famire z'osanga ng'omuzzukulu teyeebuuza nga like famire zeetemamu ebiwayi abaana ba Timo kwotadde n'abakazooba ng'oli agamba ggwe n'omala n'oyogera n'omwana w'oli ngenda kuba nga nkuzaalukuse noono naawe bw'oliba oyogedde n'oli naawe ojja kuba tokyali mwana wange empalana n'etandikiraawo forever and ever. Omanyi abantu abamu we tubeera mu mukwano tetwagala kutuwabula sigenda kubagamba nti Timo muntu mulungi oba ebintu bye yali akola birungi nedda si birungi wadde n'akatono naye z'oli sisobola kwagala bba we yali muganda wange ekyo tebakikulimba nti sisita wange baawukanye n'omusajja ate nze ne mmala ne njagala oyo omusajja gw'oba olabira ddala nga bagenda kuba nga beetemaatema oli ne mwakugamba nti omukazi oyo sikyamwagala omukazi oyo yantama just not aba pretending ebintu byayogera aba yeeyisaako bweyisa
guli omukwano gusigalawo oba okiraba bulungi muganda wange oli n'agamba nti ndeeti nga ex wa mukwano gwange mukwano gwange ebyebintu biba bya kisiru era empalana eba egenda kuba ng'etandika mu famire ku mikwano era n'ogwo omukwano guba gujja kuba nga gufa newankubadde Kazooba yayita Timo n'amubuuza nti omukyalo ono okyamwagala ngenda kukugamba Timo yali tasobola kumugamba nti omukazi mwagala Kazooba yali tannaba kuba nga agenda wala yali ayina okuba nga yeesonyiwa ndagire kubanga namwaga amazima mugamanyi tosobola kuba ng'oyagala ex wa muganda wo n'olowooza nti famire eyo egenda kubeeramu emirembe era tosuubira Timo okuwanika n'agamba nti Kazooba nkulekedde omukazi mu mirembe nti mweyagale nedda ekyokubiri bino ebintu nga tubijja mu firimu ne tubiteeka mu reality essaawa y'olwaleero ebya firimu tugenda kubiraba bimale biyiteko naye mu reality ekintu kigenda kutambula mwaka gumu myaka etaano myaka kumi myaka abiri babeere nga beewalaŋŋana ne famire olugira ng'omukazi agamba yo wange lwaki seesonyiwa omusajja kubanga n'amalogo gatuuka ne gajjamu n'omukazi n'omusajja n'agamba ye lwaki seesonyiwa omukazi omukazi andeetedde ebizibu naye kati mu bya firimu buli omu agenda kuba ng'asapootinga era agambe nti nze ndi ttiimu Kazooba lwa nsonga abasajja batumanyiira nnyo tetugaanye ng'ofunye omusajja omulala naye atali kubanga kati olaba Kazooba otadde n'omukulu Timo maama y'omu taata y'omu osuubira Timo okuba ng'akkiriza babeere mirembe muganda wange ekyo tebakikulimba era gwe ali eyo ng'olaba ofunye omusajja nga yali muganda wa mukazi wo like something ebintu ebityo nga olaba layini ya Kazooba ne Timo ku ndagire muganda wange totawaananga kubanga ne bana bakugambye nti tebeekyawa babeera balimba omukazi asobola okukyawa for good naye omusajja tasobola kubanga akyawa nze mbyogedde kakati gw'oli waddembe okuba ng'onyiiga naye nga ge mazima essaawa eno mwe mu firimu mujja kubiraba nti it's okay tekiyina buzibu naye mu reality oba tosobola kwagala ex wa muganda wo kubanga muba mujja kwetematema muba mugenda kweyuzayuza obufiififi era muba temuli kwatagana ebbanga lyonna nze nalabako famire nga woolaba eri eyaba Kazooba bali ku kyalo kyaffe yekyanga bataayi naye ngenda kugamba nti beeyawula era oli n'akola n'ekijja ekikye nono n'akola ekikye naye nga muntu ogu eyabatabula ate nga n'omukazi yatuuka ekiseera n'alemererwa n'agamba sigenda kubeera mu zino entalo nga zirimu amalogo ng'oli alogo ono ng'oli alogo oli so nno muganda wange waliwo ebintu ebimu by'oba olina okuba nga weesaddaaka omuntu ne w'oba omwagadde otya naye weesaddaake olwa famire kubanga famire egenda kusigalawo ebbanga lyonna omukyala asobola okukyaluka n'amala n'agenda naye ate famire ebe esobola okuba ng'eddawo n'ekwatagana kibeera tekisoboka mwana wa muwala babiri e Shamira e Saudi Arabia ogamba otya Nyangoma Alice e Saudi ogamba otya Rosemary at Haire ogamba otya Brian ogamba otya Namuli Rose watu ba Maokota Chimuli Jocelyn Liboogeza Lydia aboli Magi Echegwegwa Baby wa Samuano Harriet ogamba otya Mukwano be Mukwa Leila ogamba otya Zilaika from Iraq, Ogambota Beke Dubai, Mrs. Hadija, Nakato Rebecca, Ogambota Jevix, Kota De Haula, Ogambota Mkwano, Kota De Joan Yekata, Mwana Mwala Lovin, C. Desi Jenny, Nampija Aisha, Ogambota Shifa, Kota Dena Nyondo Agnes, Pretty Warigan Yeluelo, Zilaika Sara Sara, Salinge Jaria, Mama Rahma, Ejodani, Ogambo otya kansubire nti oli bulungi Patricia ne Nayebale Florence ne Mayanja Diana kwota Demudondo Lydia mugamba mutabantu bange omukama abankuumidde atya kansubire nti mwenna muli bulungi Mawanda Angela ogambo otya naye ng'eyo tuvuddeyo tuzze ku saidi ey'omwana ow'obuwala
Mutesi kuota dene mune aleni ngenda kugamba nti sibuli ya kusinikira amannyo nti aba akwagala nnyo era sibuli agenda okujja ku mukolo gwo oba abegenda okubeera metroni wo nti agenda kuba akwagala oba ezo zennyini emperekeze nga mubadde ba mikwano bantu bangi tebatwagaliza kubanga tuyibaako we tutuuka essaawa eno kati nga w'olaba The Black Fury Hope yatuuka n'okugamba nti nze njagala Allen abeere akwate kuba amala akomewo mu layifu gye twalimu gw'olowooza yalinga musanyufu Allen okubanga mufumbo newankubadde siwagira bikolwa bya Allen naye ate era ne Mutesi naye alina obuzibu nga ye era ngenda kugamba nti Mutesi tolowooza nti naye musanyufu ng'ono ali mu maka aganyirira ali mu kalina yafuna omusajja omulungi si musanyufu eri omwana muwala Allen nedda abantu bangi bapretendinga ne batulaga nti batusanyukiddeko naye ng'ate tebabimiininga nga just bateekako ka plastic surgery olowooza bameka abazze ku mukolo gwo okubanga babeerawo ate nga bebobeke ennyini ne bamala ne bakuleetera n'eddagala erigenda okubanga likwawula n'omwami wo so nno munnange olina okubanga weegendereza abantu b'oyita emikwano kuba emikwano si myangu wadde n'akatono.